Nenzikuwa ta nenzikuwa golo zanze sikalira. Biyo nabi wansaba.
nongamba mfuwe simanyo oluwa mchinusa wa muendo gwechiro nenzu kuka singa bansanga ngambikola tebali msomlo kwa singa ezange nyabo nzagala oba mwazi ya neyande etanze mwesonde sonde mpese ndeza kwa sana chenzi jaba antegende katino mkwade na kusatu mgonkole dechenjaga chachi gani Je ne sais pas si tu es là. Tomani. Onyumye. Onyumye. Ndoza. Ndoza bulooza. Kale, kati vayo kupichi nkubuli lwachi mkutute msaluni. Kakati. Ensongeri emu lwachi mkutute msaluni. Onosanyuka tosanyuke. Toja sanyuka. Kati njifugambe sijikugamba. Ngamba. Kale. Nkute msaluni. Olwe nsonga nti. Omugole aja. Omugole? Hii, omugole aja. Kazukuru kapelezi na ukagenda kuwasa. Omugole vambi okwe siri wazabuli jono omwala gwe tukulaga ku simu. Omwela bide. Ogamba ono maiko obufananyi bwatera okundaga. Oyo ye nyini. Agenda kujja. Kakati agenda kujja. Era nenda kwata nkuwe senti. Ogenda ogule suti. Eya kabi enungi gy'oyagala. N'omugole wajje mwewase afuke uwo. Ah, ntandika omwera mwenna. Nge suti yange. Hey. N'omugole wange. Ah, byonna. Nga buli kimu kikyo, onyume, naye anyume, owase, ntandika omwera mwenna. Naye tagenda kundyako emmere. Ate emmere lwaki aba agikulyako? Buli kyanaalyangako nga naawe akuliisaako kuba ogenda beera bbaawe. Okitegedde? Kakati muganda wange webale nnyo okuleeta omusista mu kigo n'omuleetaano mu kigo n'omundeetera omusista wajja kali ajja webale osanyuse okusanyuka omumpana panya omanyi akiri wano mwena okuva kugwe simanya baani bonna gw'omanya abeera mu nju fenna twalugibwa ate mmwe abasajja ate waliwo omulala mama Dalton afuse mama Dalton okimanya alina akawundo akakaze mu nsawo ye obadde okimanyi akawundo akakaze ng'akakozesa ki ayogedde ebintu ku ssimu simanya musanze ayogera jjajja wamulikodinze ate nawe ofuna obudde obulikodinga ngu essimu nalidenjerese mu kisenge kati ayogedde ki busimanya jjajja akawundo nakakaziza era ntambula nako. Busimanya kyewangamba n'okwebaka nebaka nako. Kati omuntu w'otukira okwebaka n'akawundo. Amugamba okunaaba ebidagala buli kumakya biba byaki ebyo. Era mulida agamba ye ali mwetegefu okumalawo olulyo lwa Perezi. Okuva ku muzzukulu. Olulyo lwa Perezi lwonna lusiranye. Buli kimu. Omukazi ng'atatuuse wala. Mbusimanya alina oddagala jjajja mbwe amugambye buli ku makya okeera ddinaaba. Simanya waliwo lyateeka wansi wa piro. Banangi. Nze simanyi. Waliwo ekirala kyayogedde mbusimanya? Jjajja we amugambye. Mbusimanya anoonya amalaalo nga buli ku makya akeera nayeebakako kyabugazi. Ebintu ng'ebyo gw'osobola obeera mu eyo enju. Ago tajja gafuna baatugamba bannamagoye tebabaziika babula bubuzi. Taina jajagajago kati gwe byo notya byabwerere gwa mugumu olulura prezi lwonna ayagala lumale okuva ku mwana paka ku muzukuru naye abalakaki kati ate zimanyi
nze wabula kugambye ko togamba tisigambye naye nze wano ndabikanga ebyokubeera wano biganye kubeera kisooka ye mwetegefa agamba yabamala yabawunza mwenna abali mu nju katuwaba yatuwunza naffe tugamukolera ekintu eki toli musabi toli mukkiriza buli muntu ali akamugamba ekintu eki asabe yenyweze ku Mukama Katonda yekwate ku mutonzi bwe wasukira okunaaba eddagali ku mwenda naye ku mwenda zukuka sabagamba Mukama gwe yantonda kino kiri mugwa ino kinzijamu omusabo ekitufu nsaba naye omuntu watukira okutambula n'akawundo ebyo byonna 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 ebyo byonna obiraba kusaba kwe kusinga byonna bigwawo toli mukkiriza toli musabi ndi musabi kati bo biveko naye kati ze bisuseko ze ngenda kuwalo sika na bela wo wenyweleze ku Mukama Katonda yili kwa muntu watukira okubira na kawunda akakaze mu nsagoje Maiko banange senga senga kino kyempulidde lero naye nge kinsuseko mama Dalton mama omukazi mwetegefu kola buli kimu musanze kusimu ngayogera mbujaja eddagala ndi naba n'eryo kumwenda nzuka n'endi naba omuntu watukira okuzuka kumwenda nabire eddagala anabe eddagala kiki era nagamba ye mwetegefu okusanya wa makaga perezi olulyo lwonna okuva ku muzzukulu paka kwasembayo mwana atusobola takomye okwo ayina n'akawundo katambula nako mu nsawo what akakaze obuwundo tu wali olabye kakawundo akakaze yengo kasanzeewa mbimulidde abyogera jajja mbwa mugamba jajja n'enswera ngenda gifuna eriiso ly'enswera ku mukono gwa kono eki senga kyekyo omuntu we batuuka okutuma eriiso ly'enswera ku mukono gwa kono n'atakomooko n'alayira n'agamba nti n'okugenda ku malaalo agannamagoye agenda kikola oyo watuukira okukola ebyo kitegeeza asazeewo mwetegefu okukola buli kimu naye olaba wane wa perezi tujjawo ku lwa perezi si ekyo tujjawo ku lwa perezi ye muganda waffe ate lwaki tuba tugenda fiira mwaka akavuyo bwetu kyo ki ekiba kigenda otutta mu kavuyo ka perezi ne mukyala okitegeere ate baaba olaba nze okusinziira ne ku byenze nga mpulira kino kigenze wala kisuse leero tukole tusalewo ekisemba omukazi oyo nzenze nga nibaako byempulira lwakusirika nanti era tulina kulwana kufulumya mukazi omukazi tasobola tujja mu maka ga muganda waffe tulina kulwana kulaba nti kifuluma ne kigenda jjukira omukazi oyo akoze kinene okwesiba ku perezi okimanyi nti ogwo omukazi gwetuga bwetuzi perezi perezi bw'otunuulira ensonga ze bw'aba ayogera olanga gumwesibako bwesibi talina nakyagwagaza ne kwekyo kyowe kyogera perezi tanyega wali wayogera pereza sirika nabiranga ataliwo anti naye yamuloga kati omuntu atambulira ku ddagala bakitegeeza obufumbo bwe abutambuliza ku ddagala awatali ddagala tasobola kufa kati kwebyo byonna ayinza obutamulunga kuba kati nze ensonga enkulu gye ndaba mukazi atambulira ku ddogo singa si ddogo singa ne wanu taliiwo nze mbabwe tulwanaafulume wanu yagamba yamazeeku Dawuto njagala okumanya ubajjo otya wano amange yande yes yakuleeta kulwani wano oliwo kulwani yandeeta wano eno mbuki nendaba taata wange perezi oliwo kulwa dadi perezi dadiwo dadi wange okuva ddi perezi takuzaala nkogwo olaba perezi asobola okuba dadiwo gwe mama wo yagaa nti perezi ye taatawo akulimba owulira ate mwana gwe obuyaye kyendaba bulinga bwa maama butunula wano ondaba bulungi netegereza omanyi sikumanyi era tomanyi kuba nange sikumanyi owulidde nze ndaba wano biyenje kati nze saawula biyenje bikazi na bisajja ndaba bantu bafuluma bwe bayingira kati njagala ombuulire nga tonnimba wali eri e Bulaya gye mwali tali musajja alina gwe yali akulazeeko yajjangako ewaka ne kanakana kayaye nga maama wako gwe njakukuba oluyi saagala kunnimba mbuulira amazima
Dadi wange yanza. Dadi Perez. Mnuri kana kana kabaddeki gwe. Sagala kunima jo kukuba oluyi. Atenze nkuba atesisaga. Njya kukuba mbulira mazima. Ani tatawo. Kakati nno nkugamba ebigambo bino wammanga. Kwate kubo ogendo gambe mama wo akulage tatawo mutufu. Owulira. Kirizango osituka. Genda. Eno operation kugogola waka. Bachi. Chana chikuba si defense. Chininga binike ngande teredde ku masiga. Mwatandi koti angoma nyirani. Chasa miyo manyira. Obuzo mwana gabuza age chisiru siru. Mbuchitawe ani chitawe si Perez. Wa muzalamu. Kati ye chitawe. Ha, kwa manji chitawe acho mutomeze chitawe. Nze nkugamba ebigambo bino face ezafe za pusi sizambwa. Oyo mwana si wafe. I hear faces za pusi. E chilala. Eno operation kugogola. Owulira? Eno operation kugogola waka wano. Okubaye nali nyo wano munno mulabawo. Ne chili chigana che chali azze nacho. Nzo olwali nyano olubuto olwende terumbula nalulabirawo. Ojja kumanyira mulala kati gwani. Nala ku kazi guli wano. Obase obagogogola wano. Obagogogola emyala. Obaga kuitanga mukozo obagogola kasasiro. Simanyira jo obase kumanyi gwani. Gwani. Kati njaga lontegele, nze senga wa wano nachinku, atagenda, atayo, atinaze na budevo, wabula chanina kugogola wano. Kanao olisenga, mudao olisenga atunulatio. Mchiala, sagala kumanyira, funawoko magana ya makagange, na kuwa kumanyira, kata epereza kukumbye. Na mbaka zambi ya naina na mweta na mutekano, buliaje ya manyira, buliaje ya ninyo kwa ya manyira, buliaje ya manyira, ya manyira, gwetoja kumanyira, siku manyito manyi, wabula jatavu lofe makagange, sagala kumanyira mbabwe. Wesi gadogo. Nena loli ganyi. Chicho otaloze. Chicho otakoze. Olozo kufebule nebweya. Otambula nobu undo. Enso wala simanye zina masa aga kono. Simanye. Yes. Gwatalo gawanda. Gariaga sao gogo naga jude daga. Lani atachimanyi. Ani atachimanyi tiga jude daga. Lo inedogo liotakoze wansi wenjiba wano. Gemo letakulio kusao gogo wa brawne. Wata mudi mudu undo lukani. Simanye enso wala simanye wakutumye lisori. Enso wala isimanyi yomkono wakono simanyi. Enso wala isimanyi bichi. Biyona mwenye jabileta, nye mkula hili ojagenda. Nse tuwa nsoma na tuwa inache ogenda kuinko lako nse kubudia. Ojaku tamula, ogende, otulekewo. Baba, nuwanda waka glass kanemi emu, galamazi kanemi kuko. Mpuli langa nyine bimbo biyomu tuwe. Binene, Bicha. Binji, nyinga biyona vietolo lila kuchintu chimu. Wano wetuli, abakazi wamulo, Sima nchichi wakana kati. Kagamba, baina buliomu chata deo. Ochita gira? Wano wenyini, nyinga buliomu adukile chintu chimu. Bulogo. Wano wenyini, makaga Perezi. Oyo gira kubiri enso, ziri enso, nga bietu waga, mbazi bietu wala, basima yaba tunyumiza, sima nyobu suwa, wansuwe chita anda, sima nyabitia, bioliko. Katinge vio vikute, vako evio. Nkugambi, obulogo, obutandikiddwa omakamu bwakika kya waggulu nnyo. Ekisookera ddala. Juzi wano, kino simanya kyani kino ekikazi ani kyafande Mama Shalomu. Simanya ng'asaba bbaawe mbu agenda simanya waabwe biki ebyo. Tuba tuli awo ng'akomawo. Aleese enkoko, simanya Nazara yaweereza. Enkoko nga wenna yabya byatala omumweti. Ngeringo bagye batunuza mu bituli byaki oba yalumibwa nnumba. Enkoko eyo ye yamale nnaku nga ssatu eri emmanju mu kayumba. Eyo yennyini. Oba baakalumisizza nnumba. Kuba kati toyinza kuŋŋamba mbu ye enkoko yava ku buko. Buko ki obuvaako enkoko enkazi ne bagiweereza omusajja. Basi nnyo naawe. Saabimanya. Kati ebyo bireke, ebyo osimanya ani Mama Shalom. Waliwo ekisingira ddala obukulu. Ekikyasingidde ddala wano obukulu. Ate kiki? Kye kikazi kino. Ani Mama Dalton. Bulijjo twebuuza lwaki Perezi tigatamanyi jagwa ali awo musajja watu ali makati awunga tawunga kugatamanyi kitufu ki kyazaako kumbe ekikazi kimwekobaanidde kimusaddaakidde ente namba simanya mbuzi ya bitanga simanya eriko luyina enjeru nga teriiko yadde akatolobojjo konna nga kikyagoba mbwe ayagala amuziba amaaso abeere nga buli kimu awuliriza ye okitegeera. Buli kimu nga tetulina kye twogera, tetulina kye tukolaki, wabula nga ki atambulira ku ntolize. No gwa wala mpana amusobola. Kati gw'okyali ku by'okuziba Perezi amaaso, buli muntu awulira nti alina akakwati ku Perezi, akasaayi
akaganda akakwano kwano oba okwesembereza Perez iya mutadde mu buwonge fenga tu awonga yofe gwe gwani toyina kakwate ku Perez yatadde mu buwonge eiza kugwaddalu oba kubuna mawanga nga tomanyi jodda oba kufa kati ate musiru obuzannyo bwazannya bwe buntu bwange ebyo byalimu nze bwe buzannyo bwe ntambuliramu oba kitegeera kati twale eri tabatiisa tiisa musimanya kuwonga kuzimanya kusaddaaka bute kusaddaaka tusaddaasa ebintu twasaddaaka ddangamiya anyumya bute kati bw'aba awalampa ate alinnye gye gava nze ntidde takutiisa takutiisa ate kati agenda kuwulira kiki atandise gye kikoma